Lwomwa eliya lwasibuzaabo akulembeddemu ab'ekika ky'endiga ku kkalabizo lyabwe Mmengo okusiima emirimu egyakolebwa Lwomwa omubuze Ying.Daniel Bbosa eyatibwa omwezi ogwookubiri omwaka guno. Lwomwa abuuzaabo asoose kusiima ab'ekika olw'obwesigwa bwe baamussaamu ne bamukwasa obuvunaanyizibwa buno. Asuubizza okutambuza obulungi emirimu gy'ekika ate n'okuweereza Obwakabaka. Okwewaayo eri Obuganda nga tuweereza twagala ekika kyaffe kibe ekyokulabirako. Ono era asuubizza okukwataganira awamu n'abamasiga basobole okulaba ng'ekika kigenda mu maaso. Nga nkwatagana wamu n'abaana bange abamasiga okulaba nti ekika kigenda mu maaso. Bajjajja abamasiga ndi mwetoowaze gye muli era nsuubira nti tugenda kutuula enkiiko ezisobola okututambuza okututwala mu maaso. Banjudde n'olukiiko lwagenda okukola nalwo. Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, minisita wa tekinologiya, asabye okusiimanga abakulembeze nga bakyali balamu okusobola okubazzaamu amaanyi. Tuteeketeeke tulabe ne gyetunaamujjuukiriranga tubanga yakola bulungi. Omuntu waba akoze bulungi tumujjukire era tumwebaze, tulina okumwerabira. Ekyo kiwa amaanyi n'abaliwo okwongeramu amaanyi nga bamanyi nti bwe naaba nkoze bulungi nange ekiseera kintuuka ne ŋŋenda naye bagenda kunzijjukira. Dr. Frederick Nkonge alondeddwa ku bwakattikiro bw'ekika asuubizza okukunga abantu okukwasiza wamu okusobola okutambuza emirimu gy'ekika. Fenna twegatte tukolere wamu, diaspora esobola okutuyamba okuweereza ku ssente esobola okuzimba Uganda era n'okukuza ekika kyaffe. Abaana abalondeddwa ye Dr. Sarah Nkonge ng'ono muwabuzi ne munnamawulire wa Bukedde Lydia Nakiguli alondeddwa okuba owamawulire mu kika. Abazzukulu banjudde ebirabo okubadde ssente enkalo, check, computer, printer nga bino byakuyamba ku nkulaakulana ya ofiisi y'ekika. Ekitongole kya Katalemwa Shensha ya Home bamaliriza pulogulaamu emaze emyaka 12 nga balondoola obulamu bw'abaana abawala abaliko obulemu nga babayambira mu masomero gye bali n'okuyamba bakadde baabwe. Abamu ku baana abazze bakwatibwa ku mukono boogedde embeera mwe bawangaalira era ne basiima ekitongole kino olw'okubajuna. I applaud all the brains behind the implementation of this project. Peter Etabu, director w'ekitongole ekishensha ya services, atubulidde enteekateeka ebaddewo eri abawala bano abaliko obulemu ne we batuuse. We've reached over 2,000 girls with disability in this project and they have benefited through bursaries to access education. Sarah Chiboli, kamisona okuva mu ministry y'ebyenjigiriza, atubulidde enteekateeka gavumenti gy'erina okuyamba ku baliko obulemu. Kati in form of sustainability eno program gye bakoze ekoleddwa mu bantu, ekoleddwa mu masomero era mulaba nti abaana abali ku program bali mu masomero nga basoma. So that means they are going to continue being in those schools. Alambuludde ku tteeka lye baleeta erigenda okuyambako okutambuza obulungi omulimu guno. Kubanga amanyi nti ne mu ttaka tugenda kugamba nti abaana bonna abaliko obulemu balina okubeera mu ssomero. Brenda Nanziri ne Procopio Sirumo be bakusakidde eggwire ino ku Lwomwa TV.